It is the final channel B in the know. Katumba oye, Katumba left, Katumba oye, Katumba right, Katumba oye, Katumba bawala, Katumba oye, Katumba kati fashion designer. Katumba kati fashion designer. We have a kuwa president, ngamucha kayana, akarubaka bie, akarubaka kwata mu byabalangi ya tubitegera. Katumba yafunye omulimu gwennyini ndoza go yali asingo kubanga asobola. Kubanze nabagamba Katumba wadde yeddira nchima. Ebyo kubera president ekisera kino yali dala mbotufu tabisobola. Naye wano ebyo kwambala engoye ye atifunye mulwa kuba social media baji jaja koko. Naye senga Katumba atrendingira dala nga kati Katumba yafuse modo. Abala tetumanyi bye balimu. Abala ebava mu bino tetumanyi oba Bobi Wine ya chaka yana. Robert Mau nayaga yali alayira nti webataweza MP15 ku DP akivaamu kati agamba tasobola kivaamu kuba akalulu akakwatamu kwegamba abakyaka na mbyabufuzi Katumba oye ye yafuuse fashion designer modo ndowooza kati gwewe nayagala okunyuma ng'omukulu Katumba oye ndowooza ennyambala ogirabye yoyo Katumba oye mukweyongerayo Selector Davy ngono ye DJ wa Bobi Wine era ye tano wa Bobi Wine muganda wa Babi mulamu wa Babi yateredwa Selector Davy yakwatibwa nga tugenda okulonda ekiro kye nyini enkyanga kulonda wakwatibwa n'atwalibwa Selector Davy okulabika yamaze kubikibwa erumbu ye yamubika awo nti Selector Davy bamuse amaje ne gamutwala ebombo ne gamuta ndowooza banayi Selector Davy yakomyewo naye olwede kale abadde musajja mutonotono naye ate ebbanga lino lyabuzeewo wiki bbiri atondi yenyo ekisuse nenga yo Selector Davy mwebale kumusabira ndoza yesawa neba Eddie Mutwe Nubianiri nabo batebwe Nubianiri mukyala we yawangula obwa kansala naye bambi ate ye omusajja watu Eddie Mutwe mu struggle eno nga yewo nyo mubiri tetumanyi kye yafunyemu nendoza talwana kwefunira munga yo omuntu ndoza kuma mukamawe ngorechigendererwa ekyo kyokye balina ndowooza nabo tubasabire babate abana ebakwatire kalangala nabo bambi batebwe kuba mulabye ne nabateredwa tewaliwo nnyo buvuyo bwe bakoze ndowooza kampeyini yawedde ebyerangirirwa byawedde ne Electoral Commission yajeyo buli kimu neegamba byebyo byavaayo ndowooza bannayuganda mubate tulinde 2026 tuddemu tulabe ndowooza ne social media yajodongo yavuddeyo n'agamba si wakujita paka nga bakoze analysis nti dale dembe we nabawo mu gwanga nga bagitadde sendowooza social media teina buzibu kubeera ne kaakati era abantu bagiriko VPN bakola naye ng'ebintu bitambula ndowooza gavumenti yandyekubye mu kifuba neeta social media neeta internet ne tugikozesa kubanga era bantu abali batandiseewo obubizinensi bwabwe obutonotono ng'obwa fashion ng'obwemmere ngo bwebityo nga omanyi social media kati ye new marketplace buli muntu kwayinza okubanga alangira abayimbi biki byonna byonna kati byesibye lwa kintu kimu kalulu twava mu kalulu ate era tukyali mbulumi lwa kalulu paka ddiba nnaye internet mugite ne gavumenti efiirwa omusolo mu OTT kuba ate bino ebintu era byebisasuza OTT kati simanyi ddala ani awangula mu kino kuba abantu bo VPN bajja gifuna bajja kuba nayo era bajja kuba ku social media eyo naye ate nga gavumenti efiiriddwa ate ng'era ne exposure ekendedde ndowooza amagezi ge twandiwadde gavumenti social media mugite kubeera abannayuganda kwebali wadde waliwo bannaffe abatamanyi bya social media bya VPN abayinza okuba nga tebasobola genda ku bintu bya VPN naye abasinga kwebali ndowooza kati bandigitadde anyway Selector Davy ateereddwa tusaba n'abala bateebwe bannaddiini bavuddeyo bagamba Bobi Wine bamuleke naye mwavaayo ewuwe tewali buzibu bwabaawo asinkana abantu ng'olunaku olwalera asinkanye bakansala ne ba Lord Mayor luli asinkana b'MP ndowooza kino kyo kya bulimba oye n'agamba gavumenti nti social media egenda leeta obuzibu mu butuufu alabika yagifera alina kyayagala okuyisaawo ekikye ng'omuntu naye nga si nsonga za security nze bwe nkirabanga. It is the final channel being there, no? I'm out. Chicken Saka. Sandana. One origin. Dust. We're gonna mash them well. That's it, I'm in your mouth. And you want to turn the music off. Rasikula, yes, you wanna. And that I'm on the go. Guano, yam, keep well. That's it, I'm in your mouth. And you want to turn the music off. Rasikula, yes, you wanna.
minute galon ko bien va ko tik tak tik tak ke mazina kozina na yaku kaka sanja gazina gal kaburana madide de kola binyuma bagambo kwa fe kunyuma gal biozina binyuma tik tak tik tak tik tak tik tak e meseke geje kape wa yakunyia dan solo tuku baba ya yeba totieno uli rengo meno benji watula benji fondula benji konkona benji bonga ko gal you are my future. My ex is my bestie, girl. You are my future. My ex is my bestie, girl. You are my future. My ex is my bestie, girl. You are my future. My ex is my bestie. Well, does it need a new ma? At you at the jana musica. Rosicula is in Rumana. Pandata Mundongo, Gwendo Nyanti. When on your mass chicken or the casuka, Erione Zibaka, Dansoka Congo Lido, Yokira Mavide Zemo de Beiti, Kumatira, you're my girl, from up, up to down, Idea, Mavide Zemo de Beiti, Yajan Kalenyen Si, Kati Konko Narako Konko Namoti, Danso, Kati Fetuka Kubia Original, Slap Way, my girl, Slap Way, give it a run, girl, you are my future. My ex is my bestie, girl. You are my future. My ex is my bestie, girl. You are my future. My ex is my bestie, girl. You are my future. My ex is my bestie. Well, does it need a video more? Et tu vas te faire la musique. Kuba, chiloba misane dagarandi kuwa Friendly match de muva ndobo Kazanyo bozanyo toba na nugu Mwena baba we, noliba muwe Bakuwe chonyo totu nulanyo Wani madona tine nyiga Ama sanyala zene kakenda Kati nanti numbye wupia Kama virizi mukampala Datu utoye yo jendese From up, up to down is there Girl, you are my future. My ex is my bestie, girl. You are my future. My ex is my bestie, girl. You are my future. My ex is my bestie, girl. You are my future. My ex is my bestie. Well, does it need a video more? Et tu vas te faire la musique. Kabashi, j'en ai mobi. Fika yo, katungulu, Kenya su.
Jan Suti, nobody back with you. Wiggle, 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 wiggle. Pretty lady, give me the wiggle. Wiggle, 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 wiggle. Pretty lady, give me that wiggle. Kadem kana biri, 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 kadem kana biri. Ansa chiri yoni chimbi haba shamu.